My viewers, you are most welcome. This is Peter Rock 51. Please subscribe to my YouTube channel. Take a call notification. Tuwe yongere yo. Nkutute mukasale hii promo oba kasale review episode ya chikumi atano mumusamvu. Mbaniriza, nabaniriza, nenga muri mutya mwena. Onaku tunatira kubanga weekend tugenda kubanga tubaitele chenja ulo. Wanooka ku reviews, tugenda kubanga. Tukole ojechila balindirira ku runaku rugenda kubera lwa mukaga. Nkutute mukasale ngabuli jo tutandise no musango nga gukwajja. Mukazi watu shani finali na ya agenze mukaguri. Wa Maka ne Emma. Maka ono roza chivude kuchi atumie Emma. Babirenga bogeramu. Olo za chifude kuchi. Tewera bila Jack bamu zibide ebi wundu. Echo saga do chera bide. Ngabuli jo. Omusango gwafe. Gukwa ja. Tetumanyi guna gwera wa. Era tetumanyi bina agenda viti. Kwa mula muzibu watu gambia tubilinde. Na kuzo mwezi. Ngabili. Mutano duija kuba tulinda ensala ya koti. Nensa bolabe omuguwa oguba dewu buli omala angira munebe yogere devi songo vu. Wabula mubutufu kanso no. Badnange kanso tetumula babu. Vinja kuhisa huku bantu abamu abagambe the way I love detective Ben. That is Brenda. Muri banje ababaddeko naye ndina comment je nalabe je mbadde njagala okusoma Faruku yo a right to stay the truth Lady Pros be strong sema yeah that is secondi ndagire joy Lady Pros don't lose hope detective Benny mbag detective mbagira mpagira gwe wabula this three mumbeja kaweke tukwagala nyo what is wrong with the sema inja steda na ye akasale kana tero mufumita that is brown lady Esther Agambie I'm available Mr. Professor thanks but we where is angel oyo no mutufu sanyu ya mutujukiza nkuziza ya mukasale tulengera ngabuli jo Faruku Faruku kacharubanga rwa mindi buli muntu atandise okubanga amuwagira olwa magezi gawadde na hiya oba sitera obani erinya oba ana yonalo nalyo yagala limu fitting olwensonga ali mu characters za bantu basatu amugambye tokuza mutwe nga mmale namubuuza omvuma ebigenzeyo byonna bilaula Stella agenze okulaba nga amazima kibadde kirabibwa nayo nka namusibula namugamba nkugobye genda tambula ove wano Faruku yajja straight ku polisi nga bulijjo bwe tukimanyi ebyali ku polisi gendo labe full episode ku BUGAWOOD nkuzizaako wano mu butuufu detective ayogedde ku mazima omusango guno ogwa Lady Pros mwana muwalono gwa muvunaana bigwerawa mu butuufu bigwerawa Lady Pros dala alina omusango kyesaagala weerabire gwe omwana ow'emyaka omunaana wawulira ddoboozi n'omuntu n'omunoonyereza n'okula n'omulaba really obwo obusungu bwetaagisa detective amuwabudde n'amugamba mama wo olwedde yali yasalawo dda tuzzeeko mu kkomera nga bulijjo Faruku yabirinnyeemu engatto najjakyalire ku Joakimu naye banne simanyi ani aloga Joakimu olw'ensonga oli nakugamba nti n'emisango gijjeeko oli lwaki bakulembeza jimu mbuba mute gw'osigalewa bannange tewerabira nti ennyumba eno erina amatu ekibuuzo olowooza siteera abadde alagawa ekintu ekyo kikulu emboozi ebaddewo wakati wa siteera ne Faruku ebisenge tebijiwulidde nga bulijjo kaweke bayombera neba nebano babula nakalema nakalema chusamo tubagala nyo msubscribe.